omukulu gwe bayita Gravity Omutujju week eweddewo yasobodde okuba ate nga atandika olutalo ng'asaba omukulembeze wa National Unity Platform omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu asobole okuba ate nga ateekawo enkulaakulana oba okuyamba ku bantu abaddizeeko ku kyasobodde okuba ate nga afuna. Yatandikidde mu ddwaliro. Yagambye nti Bobi Wine azimbire ku bantu b'e Busaabala eddwaliro. Wano nno yaviiriddewo n'ategeeza nti waakiri abaweeko eka namba Gravity nno nga bw'omanyi nti akasonso n'asobola okuba ate ng'agenda e Busaabala n'agenda n'emmotoka LF ng'eriko omusenyu n'obusawo bwa seminti bubiri n'abutwalayo. Omukulu Gravity Omutujju nno mu mboozi y'endowooza esobodde okuba eyinza okuba mpalana oba ekulidde eddala kubanga bw'olaba ku artwork gwafulumizza aliko waliwo oluyimba lwagenda okuta baluyita ddoboozi ly'omutuuze nga ategeezeza nti olunaku olw'enkya agenda kubanga alufulumya. Artwork ataddeko Bobi Wine, abajjukira Bobi Wine ebiseera biri ng'akyali mu firebase ye. Bobi Wine oli omubaaya ng'akutte ekifaananyi nga kuliko ogwaka ng'omuti aguyina. Ndowooza omukulu Gravity ono kyagezezzaako alinga ayagala okunafuya Bobi Wine, naye bw'oba muntu mugezigezi omuntu aba akozesa byafaayo byo okukukuba ate aba akwongera maanyi. Kati Gravity ayinza okuba takategedde kuba buli muntu yenna akimanyi Bobi Wine abyogera mu lwatu nti ye enjaga yali aginywa wabula n'agivaako. Kati omukulu Gravity ekifaananyi kyataddeko artwork agamba nti eddoboozi ly'omutuuze n'alaga nti Bobi Wine ng'akutte omuti gw'enjaga nga gamukubye kuba kati woba okyalwanyisa ebyafaayo bya Bobi Wine ate kati musajja yakyukira ddala ne wabeera mwana muto asobola okubisaakinga n'amanya nti Bobi Wine yali bw'ati yakyuka n'abeera bw'ati. Kati Gravity omukulu bw'akoze eki bw'atandikidde. Omukulu Gravity Omutujju mu weekend yabaddeko side z'erwebitakuli eyo. Erwebitakuli eyo wabaddeyo ekivulu kya Lediyeemu nga bajja kuza gye basobodde okuba ate nga batuukako. Wano nno yabeereddeyo omukulu Gravity n'agamba baagala ddwaliro. Aya bas kati ye mukulu oyo gwe bayita Gravity Omutujju alemedde ku kyeddwaliro nkutegeezezzaako nti wiiki ewedde ne Busaabala agenze n'ateekawo ebizimbisibwa. Ndi ku One Love Beach e Busaabala. Contribution yange gye nabasuubiza yiino seminti omusenyu. Just tusaba principal atuyambe atuwe 10 ku 10 ku Busaabala. Ye artist asinga ettaka okitegeera, so njagala atuleading by example. Tusobola ozimbawo eddwaliro erisobola ozaalisa abakyala okitegeera. Abakyala b'e Busaabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala ekiruddu. Njagala zimba eddwaliro, tugenda zimba ddwaliro. Yaman, so principal the contributors obutawa seminti bubiri n'omusenyu. Aya basi mu mateeka oyinza omukwata kye bayita criminal trespass, naye omukulu Gravity kyabadde ayagala ndowooza tekyatuukiridde. N'addayo ku omukutu gwo ogwa Facebook ono omukulu n'ayongerako Gravity nenga eddwaliro ate ligenda tutaasa kubanga kyo buli omu akyetaaga. Nze sigenda kulinda bantu kukwa kunkumuka nga baggwawo ng'osobola okukozesa ekyo ky'oyina okuteekawo. Omuntu wasobola okufunira obujjanjabi wonna. Singa private schools tezajja, singa okusoma nako kizibu. Abaana bangi bali mu masomero, naye ekirungi nti mu Uganda amasomero baagaleeta era ne bateekawo n'ag'obwannannyini. Awo nno ebyenjigiriza byo bitambula bulungi. Sitegeeza nti si buvunaanyizibwa bwa gavumenti kuzimba malwaliro oba masomero, wabula obanga omuntu alina obusobozi obutuusa obuweereza ku bantu abo kirimu buzibu ki? Abuuza Bobi Wine. Gravity yawandiika, ndabye abantu nga Mama Fiina obwakabaka wa Buganda nga bakolera abantu baabwe okubayamba mbizibwa ebyenjawulo. Nze ng'omuntu nsaba tufune omutima ogulumirirwa era ogufa ku bantu bannaffe. Omukozi singa mulungi ateekawo ekitondo kyasobola n'atadda mu kunyumya mboozi, bannabyabufuzi bakozesa nnyo enkola esanyusa nga banyumya ebizibu ebituluma n'ate bwe batuuka ku bizibu nga beekwasa gavumenti. Bobi Wine engeri gyali nti ye president ate nga yayagala nnyo eggwanga
ate nga musajja mugagga atuweeyo eka. Era President Museveni namutegeezezzaako ku nteekateeka z'okusonda. Mu weekend Gravity Omutujju yabaddeko ekkololo. Ayina obubaka bwetegeezezza President Museveni wabula Gravity. Aya basi mu maaso g'omukulembeze Gravity awabeera ayokyezza ate omukulembeze alina okubikola. Gravity omukulu Luttamaguzi asobodde okuba ate nga amuwabudde bw'ati. Wulira kuba abavubuka bangi babeera ku social media ne beefuula bakatonda oba bakabaka. Omulimu gw'omukulembeze yenna wabanja Bobi Wine eddwaliro wali omuwadde ku musolo. Njagala omuntu abanje Bobi Wine eddwaliro ng'okimanyi nti omusolo muguwa Bobi Wine. Kati bwe ntandika okulaba abantu abeeteekamu olwa mento mu Bobi Wine twagala malwaliro twagala makubo awo mba sikutegeera kubanga ffenna nga bannayuganda tulina okimanya ti gavumenti y'NRM gye tuwa omusolo. So if it comes a day n'otandika okugamba Bobi Wine tuwe eddwaliro gwe wawadde omusolo guzimba amalwaliro. Bobi Wine is a Ugandan like you. Tukimanyi nti abamu bamulinamu trust era bakyajjukira nti gwe bawa akalu naye balina okimanya Bobi Wine takuŋŋaanya musolo akwata ssente ze okuva mu nsawo n'aweerera abaana b'abantu abo be baasiba mu makomera be baawamba. So kati bwe ndaba oli amuleetako olwa mentalism tuwe eddwaliro Bobi Wine mba simutegeera. National Theatre eri wali eri osobola okukwata omusenyu gwo n'ogutwalawo n'obuseminti obusawo bwo bubiri n'obuseekawo awo. Ffe tutunuulira kimu nti abo abaleeta amalala gaabwe n'effujjo mbu Bobi Wine abazimbira amakubo amalwaliro bagende ewa minisita wa Health bagende ewa gavumenti gye bawa omusolo. We don't pay taxes to His Excellency Bobi Wine. Neither is he accountable for the construction of hospitals in our country Uganda. Kati bwe ndaba abavubuka buno obutalina byakola bubeeraawo mbusimayi Bobi Wine tuzimbira amalwaliro. Anti okubeera omuyimbi tekitegeeza nti buli muyimbi ategeera. Bw'oba omuyimbi kozesa ekitone kye eky'okuyimba. Singa yamuyise nti Bobi Wine naawe oli muyimbi naffe tukompozingireyo ku luyimba, that's very okay. N'okutandika okwekyanga mutuwa amalwaliro tujja genda okulaba nga n'abakozi ba gavumenti bagenda ewa Bobi Wine. Aya basi bwe bubaka obwo yasobodde okuba ate nga omubaka Luttamaguzi abuweereza Gravity n'abalina endowooza eri bwetyo. Ne byonna okuvaawo omukulu Bobi Wine yavaayo ng'ategeeza ensonga zaava ku ssente bilioni 30. Eddie Kenzo ategeeza nti wiiki eno bagenda kutandika okubatemerako babawe kasente ako. Bobi Wine yavaayo n'abategeeza nti abayimbi akasente kituufu bagenda kukabawa naye mwetaaga kye bayita copyright. N'abategeeza bwe mulaba nga mufunye akasente sente ezo zaalibadde zizimba eddwaliro naye nga kyemwetaaga okufuna ekyamaanyi ye copyright n'abayamba n'abaana bammwe. Kati abayimbi ne banyiigawo Gravity kwe koogera ebyo n'agamba kale oba ogambye twali eddwaliro ly'ekiruddu kati tuzimbire eri ebusaabala. Bobi Wine yabagamba bw'ati. Abayimbi kye beetaaga ye copyright law, teweetaaga bagulirira, teweetaaga bawa sente, yes weetaaga kusupportinga ebirowoozo ebibasitula. Kyanaku si kye kyakoleddwa era mwalabye nti bilioni 30 ezo nno sente zizimba eddwaliro erisinga erya Kiruddu nga pyanga kuliko n'ennyumba z'abasawo. Kakati bayimbi bannange mwalidde eddwaliro ly'ekiruddu ddamba tubayozaayoza. Nenjagala bategeeza nti wali muwendo gwa sente gwe bagenda bawa basenga bamwe ne bannyinammwe basobole okufuna obujjanjabi obulungi. Tewali muwendo gwa sente gwe bagenda bawa
enguudo zammwe zitereere tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda bawa abaana baabwe bammwe basomere mu masomero amalungi wabula ssente y'omusolo erina kukola ebyo bigenda okutaasa gwe artist ne bali bannaabala